nyini mchimanyi nje chibataka ichike ndiranga kuno kwafe mbele ni bambulira kibasengu devi aloni devi alonki abomu nkwalo ba mbo mkwale basiba bayiriba abe kome baba twala abe namabe ya baba twala abe madu baba twala echo te kiri wanoka kiri buli twe abantu begomba tuli bantu balunji ndo zere mpisa na zikenu ezo butasosola pete tuli basosoze buli muntu kabere wa dini chi kabere wa gwanga chi abera munnaffe ekitukata zimpisa abangabye byabadde bingi ekimu kubyo okubba amataka engude mbi amazzi awatali nange ne ngongerera kooti obubbi bwa system yonna ne mbibabuulira eza nti buli wonna kakabere kakubo nga kagenda ku luzzi tulonderewo wanupu awo embazi ejja kuba tekyasobola kutema kubanga bonna bajja kuba baffe